Dr. Potiano Kaleebu akulira ekitongole ekinoonyereza ku buwuka ekya Uganda Virus Institute ayagala minisitule y'ebyobulamu esitukiremu okulondoola amalwaliro g'obwannannyini agakebera abantu akawuka ka COVID-19. Kirungi nnyo nti kaakati private labs nazo zitandise okukebera zeeyongedde era ekyo kirungi twagezaako kulaba nti kigenda maaso naye ate nakyo kireese ebizibu private labs ezimu zinoonya bunoonya ssente. Ono agamba nti agamu galimu obuzibu naddala bwe gawa abantu ebivuddemu nga bitankanibwa. Ne waliwo labs ezitali approved kati zikebera era twagambye ministry ejja kuwandika list ya labs ezirina okukebera. Labs ezaagala okukebera ziyite mu mitendeero naye ezimu teziyitamu zitandika okukebera abantu. Ategeezezza ng'ebifa ku kawuka kano akaleeta ekirwadde ki COVID-19 bwe kikyatakuza abasawo emitwe nga bingi ebikyanoonyerezebwako. Ekimu ku bitabudde abasawo y'engeri akawuka kano gye kagenda kakyukamu ng'okuva lwe keeyoleka e China kazze kakyusakyusa embeera. Abantu batandika okujja abava mu nsi UK, South Africa, strains zino empya gye zaali zimaze okulabwa ne tutandika okulaba strains zino empya eya UK, eya South Africa, eya Nigeria n'ebiseera bino ne tutandika okulaba eya India. Bwe kityo amawanga amalala nga Bungereza, South Africa, Brazil, Nigeria ssaako Buyindi gazze gazuula ebika ebirala so kati ne mu Uganda ebika ebirimu byeyongedde. Twagadde okumanya oba kyetaagisa omuntu okusooka okwekebeza nga tanneegemesa kirwadde ki COVID-19. Teweetaaga kwekebeza okufuna vaccine. Teweetaaga. Okwekebeza okufuna vaccine tekiriiyo. Buli muntu afuna vaccine. Singa oba ofunye vaccine nga oba olina obulwadde nga tomanyi vaccine mu science waffe tewaliwo ejja kugambira nti ate ejja kukosa obulwadde obwo nedda ekyo tekiriiyo. Ejja kuwa immunity n'obulwadde bwo ojja kuwa immunity singa togenze wansi n'olwala nnyo ekijja okuyamba. Era ayogedde lwaki ababa bagemeddwa ne bamalayo ddoozi basobola bulungi okufuna ekirwadde kino. Bwe wakugema siugamba nti bakugamye leero ate enkya oba oluvannyuma lwa wiiki vaccine ejja kuba ekola. Ekola nga wayiseewo ennaku immunity nejja. Singa mbange bendwa leero enkya nenfuna akawuka oba wiiki ejja vaccine tejja kunyamba kuba vaccine eyo eba tennatandika okukola mu mubiri. Ekyo kimu. Ate si buli muntu si ku kikumi ku kikumi nti vaccine ejja kukola ki kukola naye bwe beeyamba 7/10 8/10 ekyo kirungi. Bw'obeera abamu omu ku kkumi 10/10 kya mukisa mubi naye kibaayo. Kyokka n'agamba nti abanoonyereza bakizudde nti abantu abatagemebwanga be basinze okukosebwa. Kaakati naffe tutandika okukiraba wano nti abantu abataafuna vaccine be basinze okugenda mu malwaliro n'okukosebwa. Abafuna dooze emu ne baddako, abafuna dooze ebbiri bafuna obulwadde naye ate tebakosebwa nnyo. Kitandika otulaga nti na wano vaccine eyambako naye yaddenga betulabyeko batono. Naye bw'olaba ebivudde mu nsi endala ensi ezisinza okugema zonna zitandise kaakati okuta abantu batandika emirimu gyabwe okulaga nti vaccine eyamba.